twala ekitiibwa n'amatendo. Mukubire engalo ez'amaanyi omwebaza oyo atulabirira. Mukubire engalo ez'amaanyi omwebaza oyo atugabirira. Mukubire engalo ez'amaanyi omwebaza oyo atulwanirira. Mwebaza atufaako. Mwebaza atukuumye. Mwebaza atuwadde okuwangula omwaka oguyise. Mwebaza atutegekedde ebirungi mwaka gwe tuyingiddemu. Mwebaze Mukama olw'ebirungi bya 2021 byategese. Tetusobola kuva mu bibi nga tudda mu bibi. Tuva mu bibi nga tudda mu birungi. The opposite of bad is good. Give my hands to the good God in the mighty name of Jesus. Mukubire engalo ez'amaanyi oyo Katonda omulungi. Mugambe webale Mukama atukuumye. Webale Mukama atuwaniridde. Webale Mukama atugabiridde. Webale engabo yaffe Mukama. Webale ekigo kyaffe Mukama. Webale ekitala kyaffe Mukama. Webale lwazi lwaffe Mukama. Webale ekiddukiro kyaffe Taata. Webale omulungi asinga abalungi. Webale Mukama atufaako. Webale Mukama akumye Uganda n'abantu bayo bonna. Webale Kabaka w'abakabaka akumye ensi yonna. Webale akuma Isirayiri atebaka era atabongoota. Webale akuma Isirayiri atebaka era atabongoota. Webale akuma Isirayiri atebaka era atabongoota. Webale akuma Yerusalemu atebaka era atabongoota. Webale akuma Yerusalemu atebaka era atabongoota. Webale akuma Yerusalemu atebaka era atabongoota. Webale akuma Abayudaaya bonna mu nsi yonna atebaka era atabongoota. Webale akuma Abayudaaya mu nsi yonna atebaka era atabongoota. Webale akuma Abayudaaya mu nsi yonna atebaka era atabongoota. Webale akuma Bannayuganda bali mu diaspora Mukama tukwebaza. Webale akuma Bannayuganda abali wabweru wa Uganda Mukama tukwebaza. Webale akuma Bannayuganda abali wabweru wa Uganda Mukama tukwebaza mu nsi yonna gye bali. Era tukusaba Taata tojja okwo bateekeko omukono gwo n'omwoyo wo. Webale Mukama akuma Uganda border to border. Webale Mukama akuma Uganda border to border. Webale Mukama akuma Uganda border to border. Webale Mukama akuma bonna abali mawanga agatwetoolodde. Webale Mukama akuma bonna abali mawanga agatwetoolodde. Webale Mukama akuma bali mawanga gonna agatwetoolodde. Webale Mukama akuma mu kibuga ne mu kyalo. Webale Mukama akuma mu kibuga ne mu kyalo. Mwebaze abali ku Soloti FM ku bugazi bwazo. Mumwebaze Mukama abali ku Soloti FM ku bugazi bwazo. Mumwebaze Mukama abali ku Soloti FM ku bugazi bwazo. Mumwebaze Mukama abali ku Soloti TV ku platforms zonna. Mumwebaze Mukama abali ku Soloti TV ku platforms zonna. Mumwebaze Mukama abali ku Soloti TV ku platforms zonna. Mwebalize wonna woli Mukama ayagala kuwulira ddoboozi lyo. Mwebalize wonna woli Mukama ayagala kuwulira ddoboozi lyo. Mwebalize wonna woli Mukama ayagala kuwulira ddoboozi lyo. Abali ku YouTube ya Soloti mwebaze Mukama. Abali ku YouTube ya Soloti mwebaze Mukama. Abali ku YouTube ya Soloti mwebaze Mukama. Abali ku Facebook ya Soloti mwebaze Katonda omulamu. Abali ku Facebook ya Soloti mwebaze Katonda omulamu. Abali ku Facebook ya Soloti mwebaze Katonda omulamu. Abali ku Soloti Media App muyimuse erinnya lya Mukama. Abali ku Soloti Media App muyimuse erinnya lya Mukama. Abali ku Soloti Media App muyimuse erinnya lya Mukama. Abali mayumba, abali ku dute, abali ku mirimu, abali buli wantu wonna. Basebo ne banyabo bw'obanga toli mu ntaana era bw'obanga toli mu kkoma
yimusa erinnya lya Mukama mugambe webale. Bw'obanga toli mu ntaana era nga toli mu kkoma, yimusa erinnya lya Mukama mugambe webale. Wonna woli wayinza okuba nga teweeyagaza naye okyalina omukka ogw'obulamu. Bangi abaagenze n'omwaka gwa 2020. Mwebaze Mukama kubanga olengera future. Mwebaze Mukama ategese ebirungi. Mwebaze Mukama ategese ebinene. Mwebaze Mukama ategese ebikulu. Mwebaze Mukama ayina ebirowoozo ebirungi gye tuli. Mwebaze Kabaka wa bakabaka abali mu kompawundi zammwe. Mumwebaze Kabaka wa bakabaka abali mu prayer rooms zammwe. Mumwebaze Kabaka wa bakabaka abali mu living rooms zammwe. Mumwebaze Katonda w'amaanyi era omulamu. Mumugambe Taata sife, sife ayi Mukama, naye erinnya lyo lye liba liyimusibwa. Sife, sife ayi Mukama, naye erinnya lyo lye liba ligulumizibwa. Sife, sife ayi Mukama, naye erinnya lyo liweebwa ekitiibwa. Mwebaze oyo omusawo waffe awonya abangi endwadde etaliiko ddagala. Mwebaze awonyeza abangi endwadde etaliiko ddagala. Mwebaze ne mu ddakiika zino ali mu kuwonya. Mwebaze awonyeza abangi endwadde etaliiko ddagala. Mwebaze nga ne mu ddakiika zonna zennyini ali mu kuwonya. Mwebaze awonyeza abangi endwadde etaliiko ddagala. Mwebaze nga ne ddakiika zino zennyini ali mu kuwonya. Mwebaze Taata tambula ng'owulira amaloboozi g'abakazi abakwebaza. Taata tambula ng'owulira amaloboozi g'abasajja abakwebaza. Taata tambula ng'owulira amaloboozi g'abawala abakwebaza. Taata tambula ng'owulira amaloboozi g'abalenzi abakwebaza. Wulira aba youth Mukama bakwebaza. Wulira ab'ebyokwerinda Mukama bakwebaza. Kyawandiikibwa mu Zabbuli 127 nti abazimbi bazimbira bwerere bw'otazimba nabo, abakuuma bakuumira bwerere bw'otakuuma nabo. Webale Mukama, webale Kabaka wa bakabaka, webale atuleseewo, webale atwagaliza 2021. Mukubire engalo ez'amaanyi akwagaliza 2021. Mukubire engalo ez'amaanyi akwagaliza 2021. Abali malwaliro Mukama basinkane, abali mu busibe Mukama basinkane. Katonda akola ebikulu nga bw'atabikolangako. Atuleseewo olw'ekigendererwa. Mugambe webale Mukama ondeseewo kubanga olina pulaani y'obulamu bwange. Mugambe webale Mukama ondeseewo kubanga olina pulaani y'obulamu bwange. Mugambe webale Mukama ondeseewo kubanga olina pulaani y'obulamu bwange. Mwebaze gwali mu diaspora, abali e South Africa mumwebaze abaleseewo olw'obulamu. Pulaani alina pulaani nyingi. Abali e South Africa mumwebaze abaleseewo kubanga alina pulaani zammwe. Abali e South Africa mumwebaze abaleseewo kubanga alina pulaani z'obulamu bwammwe. Abali mawanga ga Bwarabu mumwebaze abaleseewo kubanga alina pulaani z'obulamu bwammwe. Abali mawanga ga Bwarabu mumwebaze Mukama abaleseewo kubanga alina pulaani z'obulamu bwammwe. Abali mawanga ga Bwarabu mumwebaze Mukama abaleseewo kubanga alina pulaani z'obulamu bwammwe. Abali mu Asia, abali mu Australia mumwebaze Mukama abaleseewo kubanga alina pulaani z'obulamu bwammwe. Abali mu Asia, abali mu Australia Mukama mumwebaze abaleseewo alina pulaani z'obulamu bwammwe. Abali mu Asia, abali mu Australia mumwebaze abaleseewo kubanga alina pulaani z'obulamu bwammwe. Abali mu Europe yonna mumwebaze Mukama abaleseewo kubanga alina pulaani z'obulamu bwammwe. Abali mu Europe yonna mumwebaze Mukama kubanga abaleseewo alina pulaani z'obulamu bwammwe. Abali mu Europe yonna mumwebaze Mukama kubanga abaleseewo alina pulaani z'obulamu bwammwe. Abali mu Amerika mumwebaze Mukama kubanga abaleseewo alina pulaani z'obulamu bwammwe. Abali mu Amerika mumwebaze Katonda abaleseewo alina pulaani z'obulamu bwammwe.
abali mu Amerika mumwebaze Mukama kubanga abaleseewo alina pulaani z'obulamu bwammwe. Abali e Canada mumwebaze Katonda oyo. Abali e Canada mumwebaze Katonda abaleseewo kubanga alina pulaani z'obulamu bwammwe. Abali e Canada mumwebaze Mukama abaleseewo kubanga alina pulaani z'obulamu bwammwe. Abali mu Latin America, abali ku bugazi bw'ensi yonna, abali mu North Africa, abali mu West Africa, abali mu Eastern Central, abali mu Southern Sub-Sahara Africa yonna, mumwebaze Mukama, mumwebaze Kabaka w'abakabaka. Abali mu Central mumwebaze, abali mu Central mumwebaze, abali ku Salt FM, abali ku Salt TV mumwebaze, abali mu Central mumwebaze. Talina bingi byayagala, saddaaka ya Katonda y'emmeeme emenyese era gwe mutima oguboneredde. Mwebaze Mukama, mugambe Taata webale. Abali mu Eastern Uganda mwebaze Mukama, abali mu Eastern Uganda mumwebaze Katonda omulamu, abali mu Eastern Uganda mumwebaze Katonda omulamu, abali mu Northern Uganda mumwebaze Katonda omulamu, abali mu Northern Uganda mumwebaze Katonda omulamu, abali mu Northern Uganda mumwebaze Katonda omulungi, abali mu Western Uganda mumwebaze Katonda omulamu, abali mu Western Uganda mumwebaze Katonda ow'ekisa, abali mu Western Uganda mumwebaze Katonda omulamu, abali ku boda zonna mumwebaze Mukama, abakadde baffe abali mu mayumba mumwebaze Mukama akyabawadde obulamu, abakadde baffe abali mu mayumba mumwebaze Mukama abalekedde obulamu, abakadde baffe abali mu mayumba mumwebaze Mukama akyabaleseewo, abaami mumwebaze, abakyala mumwebaze, bayuuthi mumwebaze, abatuukiddwako ebizibu omwaka ogugenze mumwebaze kubanga abaleseewo. Wakyaliwo obulamu, wakyaliwo future. Abatuukiddwako ebizibu mwaka gwe tumazeeyo mumwebaze Mukama kubanga mukyali balamu. Abalungi bantu baffe bagenze naye Mukama akuleseewo omalirize ebisigalidde. Ngambye nti abantu baffe abalungi bangi abagenze, ddamu amaanyi oguma omwoyo, Mukama akuleseewo omalirize ebisigalidde. Ngambye nti abantu baffe abalungi abaagalwa bagenze naye Mukama atuleseewo tumalirize ebisigalidde. Mwebaze Mukama, mugambe webale kunkuuma. Mwebaze Mukama, mugambe webale kundekawo. Mwebaze mulimi olukwanguyira, mwebaze mulimi olukwanguyira, mwebaze mu lulimi olukwanguyira. Mwebaze oba mu Luswayiri oba mu Lusoga oba mu Lugisa oba mu Lunyankole oba mu Lutoolo oba mu Lukonjo oba mu Lugwalo oba mu Lukyoli. Mwebaze Mukama, obanga oluzungule lukwanguyira lwoba we mwebaliza naye mwebaze. Kakasanga omwebaza, kakasanga omwebaza, kakasanga omwebaza. Abali mu neighborhood mwena mumwebaze. Abadde Katonda ati bubadde bugagga, bagagga bangi abafudde. Abadde Katonda ati gabadde mayinja, abamayinja bangi abafudde. Abadde Katonda ati gabadde maanyi, abamaanyi bangi abafudde. Abadde Katonda ati bubadde buyigiriza, abayigirize bangi abafudde. Abadde Katonda mwebaze. Baliraanwa abaffe mwebaze Katonda, baliraanwa abaffe mwebaze Katonda. Abali ku mizindaalo ng'owa eriyo owa leediyo mu kitundu kyammwe ateeka mu Soloti, ekyalo kyonna ne kibanga kiwulira Soloti, mwebaze Mukama. Mumwebaze, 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 mumwebaze. Zabuli ya 13 egamba nti webaze Mukama gwe emmeeme yange ne byonna ebiri mu nda yange, so teweerabira ebirungi bye byonna, kubanga asonyiwa ebikolwa byaffe n'ebitali bya butuukirivu, n'awonya n'endwadde zaffe zonna. Mugambe webale Mukama okubeera omwesigwa nze wesibadde. Mwebaze Mukama nga weekuba mu kifuba. Mugambe Mukama webale okubeera omwesigwa nze wesibadde. Mugambe Mukama webale okubeera omwesigwa nze wesibadde.
webale gwandabiridde emisana n'ekiro, webale gwandabiridde mu busaale bwonna n'obumenyamenya, webale gwandabiridde mu mafumu gonna n'ogamenyamenya, webale gwandabiridde mu masasi gonna n'ogawugula, webale gwandabiridde mu butemu bwonna n'obudibya n'obusuula eri, webale gwandabiridde mu akisidenti zonna n'oziwugula n'ozisuula eri. Mwebaze kabaka w'abakabaka olw'ebingi byakoze, mwebaze kabaka w'abakabaka olw'ebingi byakoze, mwebaze Mukama oyo akutudde emitego gya Setaani, mwebaze Mukama oyo akutudde emitego gy'omubi, mwebaze Mukama oyo akutudde emitego gy'omubi, mwebaze Mukama oyo akuzibidde obunyanaganya n'entaana, mwebaze Mukama oyo akuzibidde obunyanaganya n'entaana, mwebaze Mukama oyo akuzibidde obunyanaganya n'entaana. Mugambe webale Mukama sandiwonye, webale gwaziba obunyanaganya n'entaana, webale Mukama sandisavaivinze, naye webale Mukama gwaziba obunyanaganya n'entaana. Mwebaze kubanga takulekeredde, mwebaze Mukama omubeezi atabula mu kaseera ak'okulaba ennaku, mwebaze Mukama omubeezi atabula mu kaseera ak'okulaba ennaku, mwebaze Mukama omubeezi atabula mu kaseera ak'okulaba ennaku. Mwebaze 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 Mukama, mwebaze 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 Mukama, mwebaze mwebaze owulire ng'omutima gwo gwonna gwebaza, mwebaze owulire ng'ofukumudde omutima gwo gwonna gyali. Mwebaze, webale Mukama, webale kabaka w'abakabaka, webale Mukama. Abasaba n'abasiiba mwebaze Mukama akukkiriza okusaba n'okusiiba, abasaba n'abasiiba mwebaze Mukama akukkiriza okusaba n'okusiiba, abasaba n'abasiiba mwebaze Mukama akukkiriza okusaba n'okusiiba. Mugambe webale amaanyi gompa, mwebaze olw'amafuta n'amaanyi ag'omwoyo omutukuvu, mwebaze Mukama olw'amafuta n'amaanyi ag'omwoyo omutukuvu. Katonda omulamu, billions and billions of people are before you to thank you, to say thank you Lord. Mwebaze, olina obwesedde n'obwesedde bw'abalala bangi nnyo, bangi nnyo be tuli nabo, basebo ne bannyabo otoli wekka, bangi nnyo be tuli nabo abeebaza. Mwebaze okakasenga obukadde n'obukadde obuli mu nsi yonna. Katonda ng'asinga kuwulira ddoboozi lyo, situla eddoboozi n'engalo zo zivuge. Mukama abeere ng'awulira gwe n'eddoboozi lyo, situla eddoboozi n'eddoboozi lyo livuge, n'engalo zo zivuge. Mugambe webale Mukama nsiima, mugambe webale Mukama nsiima. Ompadde omwaka n'emyaka emirala ginyongere Mukama kubanga nsiima. Webale Mukama ondeseewo nkwebaze, webale Mukama ondeseewo nkutendereze, webale Mukama ondeseewo nkuweereze. Abafu tebaweereza mwebaze Mukama, abafu tebatendereza mwebaze Mukama, abafu tebayimba mwebaze Mukama, abafu tebakuba ngalo mukubire engalo Mukama, abafu tebava mu ddoboozi Mukama muwe ekitiibwa. Mugambe Mukama twala ekitiibwa, mugambe webale ekisa ekirondoola obulamu bwange. Mwebaze, mwebaze olw'ekisa ekyo ekirondoola obulamu bwaffe. Mwebaze Mukama olw'ekisa ekyo ekirondoola obulamu bwaffe. Mwebaze Mukama olw'ekisa ekitambulira ku bulamu bwaffe n'abaana baffe. Mwebaze Mukama olw'ekisa ekitambulira ku bulamu bwaffe n'abaana baffe. Mwebaze Mukama olw'ekisa ekitambulira ku bulamu bwaffe n'abakyala. Mwebaze Mukama olw'ekisa ekitambulira ku baami n'abakyala. Mwebaze Mukama olw'ekisa ekitambulira ku baami n'abakyala. Mugambe webale Mukama eŋŋendo zonna z'onkulembedde. Yakulembedde amagenda gaffe n'amadda, yakulembedde amagenda gaffe n'amadda.
abali ku lukalu n'abali ku bizinga mumwebaze. Yakulembedde amagenda gaffe n'amadda. Abali ku lukalu n'abali ku bizinga mumwebaze. Yakulembere maali y'aba importers and exporters mwebaze. Yakulembere maali y'aba importers and exporters mwebaze. Yakulembere maali y'aba importers and exporters mwebaze. Yasobozesa emisolo n'egisasulwa mwebaze. Yasobozesa emisolo n'egisasulwa mwebaze Mukama. Yasobozesa abasuubuzi okukola emirimu mwebaze. Ayamba abasuubuza n'abasuubuzi mwebaze. Ayamba abasuubuza n'abasuubuzi mwebaze. Ayamba abasuubuza n'abasuubuzi mwebaze. Ayamba ab'obutale, ayamba ab'amaduuka, ayamba ab'emidaala, ayamba ab'omu kikuubo mwebaze Mukama. Ayamba ab'omu kikuubo mwebaze Mukama. Ayamba ab'omu kikuubo mwebaze Mukama. Ayamba ab'okunnabugabo mwebaze Mukama. Ayamba ab'okunnabugabo mwebaze Mukama. Ayamba ab'omu shawuli yaako bonna mwebaze Mukama. Ayamba ab'omu shawuli yaako bonna mwebaze Mukama. Ayamba ab'owa Kiseeka bonna mwebaze Mukama. Ayamba ab'owa Kiseeka bonna mwebaze. Ayamba abasipeeya mwebaze Mukama. Ayamba abasipeeya mwebaze Mukama. Ayamba abamakanika mwebaze Mukama. Ayamba abamakanika mwebaze Mukama. Ayamba ab'omu galagi zonna mwebaze Mukama. Ayamba ab'omu galagi zonna mwebaze Mukama. Ayamba ab'omu bamagiro bonna mwebaze Mukama. Ayamba ab'amabagiro mwebaze Mukama. Ayamba abaweesi mwebaze Katonda. Ayamba abaweesi mwebaze Katonda. Ayamba abazimbi mwebaze Mukama. Ayamba abayinginiya ayamba abapoota mwebaze Mukama. Ayamba ab'omu kirombe mwebaze oyo ayamba ab'omu kirombe abakubi b'amatafaali mwebaze Mukama. Omwesigwa abeererawo abatembeeyi mwebaze mwebaze Mukama. Ayamba abatembeeyi mwebaze Mukama. Ayamba ab'amaduuka agatunda lejjaleja mwebaze Mukama. Ayamba ab'amaduuka agasuubuza mwebaze. Ayamba ab'obutale obutono n'obunene bwonna mwebaze. Ayamba abatunda ebirime abatunda ebikalu abatunda ebyokulya mwebaze Mukama. Ayamba abarestaurants mwebaze. Abange tumwebaze Katonda omulamu yayamba buli mulimo ye yasuubiza mu kyamateeka olw'okubiri 28 olunyiri olw'omunaana n'ayogera nti anaawanga omukisa emirimu gy'emikono gyaffe. Deuteronomy chapter 28 verse 8. The Lord blesses the works of our hands. Mwebaze Katonda omulamu mwebaze Katonda. Ayamba aba offices zonna mwebaze Mukama. Ayamba aba professionals bonna abali ewaka ba professionals bonna okuviira ddala waggulu paaka wansi mwebaze Mukama. Mugambe webale kabaka w'abakabaka nga si byangu Mukama ompisiza mu lugendo nga si byangu Mukama ompisizaawo obanga ojjukira nga alina wakuyisiza mukubira engalo ez'amaanyi obanga ojjukira nga alina wakuyisiza mukubira engalo ez'amaanyi. Waliwo awaali awazibwa ennyo Mukama mwebaze. Waliwo awaali awazibwa ennyo Mukama mwebaze. Mwebaze aba restaurants mwebaze. Aba kioski aba kantini Mukama mwebaze. Mwebaze aba restaurants mwebaze aba saluni ez'enjawulo mwebaze Mukama. Aba saluni ez'enjawulo mwebaze Yahweh. Aba saluni ez'enjawulo mwebaze Mukama. Aba boutique ez'enjawulo mwebaze Mukama. Aba designer aba boutique ez'enjawulo mwebaze Kabaka w'abakabaka abasobozesa aba marketing mwebaze Mukama. Abasobozesa aba sales and marketing mwebaze ba managers mwebaze Mukama. Ba managers ab'ebitongole bitono ab'ebitongole binene
mumwebaze Mukama, mumwebaze oyo atusobozesa assignments. Abasumba mumwebaze, abasumba mumwebaze, abaweereza mumwebaze, abaweereza ba Mukama mumwebaze, abaweereza eri abantu bonna mumwebaze Mukama, abakolera mu akeedi ez'enjawulo mumwebaze Mukama abadde Katonda, abakolera mu akeedi ez'enjawulo mumwebaze Katonda omulamu, abakolera mu molozi ez'enjawulo mumwebaze Katonda omulamu, abakolera mu molozi ez'enjawulo, aba cosmetics, ab'ebintu ebitali bimu mumwebaze Mukama, mumwebaze, mumwebaze Kabaka wa bakabaka, mugambe Taata ogwanira ekitiibwa n'amatendo, mugambe Yaawe ogwanira ekitiibwa n'amatendo, mugambe Yaawe ogwanira ekitiibwa n'amatendo, mugambe Yaawe ogwanira ekitiibwa n'amatendo. Akulembera amagenda gaffe n'amadde atwala ekitiibwa, akulembera amagenda gaffe n'amadde atwala amatendo, akulembera amagenda gaffe n'amadde atwala ekitiibwa, akulembera amagenda gaffe n'amadde atwala amatendo. Atta enkwe z'abagerengetanya atwala ekitiibwa, atta enkwe z'abagerengetanya Yaawe twala ekitiibwa n'amatendo, atta enkwe z'abagerengetanya Yaawe twala ekitiibwa n'amatendo, atta enkwe z'abagerengetanya emikono gyabwe nigitanza kutuukiza bye batupangira, twala ekitiibwa n'amatendo, atta enkwe z'abagerengetanya emikono gyabwe nigitanza kutuukiriza bye batupangira, twala ekitiibwa n'amatendo. Atwala ekitiibwa Mukama, atwala ekitiibwa n'amatendo, akwasa abagezigezi enkwe zaabwe bo, atwala ekitiibwa n'amatendo, akwasa abagezigezi enkwe zaabwe bo, atwala ekitiibwa n'amatendo, akwasa abagezigezi enkwe zaabwe bo bennyini. Mwebaze oyo akubeerera engabo byonna kwe bikoma ne bigwa eri, mwebaze Mukama oyo akubeerera engabo byonna kwe bikoma ne bigwa eri, mwebaze akyusa lizaatisi Mukama mukubire engalo ez'amaanyi, mwebaze mugambe webale Mukama akyusa lizaatisi webale, mwebaze akyusa lizaatisi mukubire engalo ez'amaanyi, mwebaze akyusa lizaatisi mukubire engalo ez'amaanyi, mwebaze akyusa lizaatisi mukubire engalo ez'amaanyi. Mwebaze Mukama, obanga woli osobola ofuukamira, fuukamira omwebaze, fuukamira omwebaze mugambe webale, webale akyusa lizaatisi Taata, webale alongoosa omusaayi ogutali mulongoofu, webale akyusa lizaatisi Taata, webale alongoosa omusaayi ogutali mulongoofu, webale atujja mu mwaka ng'otuyingiza mu mwaka, webale atujja mu mwaka ng'otuyingiza mu mwaka, webale atujja mu mwaka ng'otuyingiza mu mwaka, webale atatuwaddeyo okubeera emmere mu mannyo g'akawuka, webale Mukama atatuwaddeyo okubeera emmere mu mannyo g'akawuka, webale Mukama atatuwaddeyo okubeera emmere mu mannyo g'abalabe baffe, webale Yaawe atatuwaddeyo okubeera emmere mu mannyo g'abalabe baffe. Twala ekitiibwa, twala amatendo. Fumiitiriza mu mutima gwo bingi by'olina okwebaliza, abali wano n'abali emitwala w'amayanja, abali mu kibuga n'abali mu kyalo, abali mu east, abali mu north, abali mu central, abali mu west. Baako by'ofumiitiriza, omugambe Taata onsonyiwa ebimu nabibuusa amaaso, omwaka gwaggwako nga sibikwebaliza, neerero ŋŋamba nti weebale okuva ku ntobo y'omutima gwange.
okubira engalo ez'amaanyi ezimwebaza, okubira engalo ez'amaanyi ezimwebaza Mukama. Mugambe webale, mugambe Mukama kati nkusaba. Bakobye omusaba ebya 2021, bakobye omusaba oyo gwe twebaziza, bakobye omusaba ebya 2021, bakobye omusaba wonna woli. Kitange waŋŋamba nti bugingo oyingira ekibuga osabe n'abantu bonna, abalokole n'abatali balokole. Taata, abalokole mbalese mu maaso go, baganda bange ne bannyinaze abalokole mbalese mu maaso go. Taata, wulira okuyaayana kw'emitima gyabwe. Baganda bange ne bannyinaze abalokole mbalese mu maaso go. Taata, wulira okuyaayana kw'emitima gyabwe. Baganda bange ne bannyinaze abakatoliki mbalese mu maaso go. Taata, wulira okuyaayana kw'emitima gyabwe. Baganda bange ne bannyinaze abakatoliki mbalese mu maaso go. Taata, wulira okuyaayana kw'emitima gyabwe. Baganda bange ne bannyinaze abakatoliki mbalese mu maaso go. Taata, wulira okuyaayana kw'emitima gyabwe. Baganda bange ne bannyinaze abasiraamu mbalese mu maaso go. Taata, wulira okusaba kw'emitima gyabwe. Baganda bange ne bannyinaze abasiraamu mbalese mu maaso go. Omukisa, omukisa gwa 2021 Mukama. Omukisa, omukisa gwa 2021 Taata. Omukisa, omukisa gwa 2021 Mukama. Baganda bange ne bannyinaze abangelikani mbalese mu maaso go. Taata, wulira okuyaayana kw'emitima gyabwe. Baganda bange ne bannyinaze abangelikani Mukama mbalese mu maaso go. Taata, wulira okuyaayana kw'emitima gyabwe. Tuzze mu maaso go, Katonda wa Ibulayimu, Isaaka ne Isirayiri. Wulira baganda bange ne bannyinaze abangelikani nga bayaayaana mu maaso go. Abantu bonna bakuyaayanira kubanga ye gwafuga mu ggulu ne ku nsi. Abantu bonna bakuyaayanira kubanga ebirungi byonna biri mu mukono gwo. Abantu bonna bakuyaayanira kubanga obuyambi bw'abantu buli mu mukono gwo. Kabaka w'abakabaka, wulira baganda bange ne bannyinaze aba Seventh Day bawulira okuyaayana kwabwe gy'oli Mukama. Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Isirayiri, wulira aba Seventh Day mu maaso go nga bayaayaana. Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Isirayiri, wulira aba Seventh Day mu maaso go nga bayaayaana. Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo, wulira baganda bange ne bannyinaze aba Seventh Day nga bayaayaana mu maaso go. Oli Katonda awulira okusaba. Dawudi yagamba nti eyatonda eriiso oyinza obutalaba, eyatonda okutu oyinza obutawulira. Owulira Mukama. Owulira abasodokisi nga beegayirira. Owulira abasodokisi Mukama nga beegayirira. Owulira abasodokisi Mukama nga beegayirira. Owulira abaali baseeseetuka Mukama nga bakomyewo. Owulira abaali baseeseetuka Taata nga bakomyewo ku Namulondo y'ekisa. Owulira abaali baseeseetuka Mukama nga bakomyewo ku Namulondo y'ekisa. Owulira abaali baseeseetuka Mukama Taata nga bakomyewo ku Namulondo y'ekisa. Obawulira kabaka w'abakabaka, abaali bagenza okusamira emizimu, abaali bagenza okusamira balubaale, abaali bagenza okubeerwa abaali bagenza okunoonya okubeerwa eri ebiwanga, bakomyewo gy'oli Katonda omulamu. Owulira essaala Mukama. Mukama, munnyonnyola okuyaayaana kwa 2021. Mukama, munnyonnyola okuyaayaana kwa 2021. Mukama, munnyonnyola ebirooto bya 2021. Yogera ne Katonda ku kwolesebwako. Yogera ne Katonda ku kwolesebwako. Yogera ne Katonda ku kwolesebwako. Wansi awo ali wansi ovaawo n'obujulizi. Yogera ne Katonda ku kwolesebwako.
yogera ne Katonda kukolesebwako. 2 twamuyitamu nga tutulugunya esente za rwenti ne zifuuka sente za rwenti. 2 Mukama akuwe awawo. 2 Mukama akuwe awawo. 2 Mukama akuwe awawo. Totya kusaba, tosaba lwakubanga olaba ennyingi zaayo eneesobola. Saba kubanga otunulira Katonda. Naawe yafiirwa omulimu omwaka oguyise, omwaka omupya Mukama akuwa omulimo. Sabanga bwesize Katonda. Ebiseera ebimu emirimu tuginoonya negibula, kubanga Katonda abuuza kati anaagufuna akole ki? Buli muntu yenna ateekwa okwolesebwako mu maaso ge. Buli muntu yenna ateekwa okwolesebwako mu maaso ge. Zabuli 24 olunyiriri olusooka. Bayibuli eyogera bulungi nti ensi ya Mukama n'okujjula kwayo, n'abantu bonna abatuula mu nsi bonna ba Mukama. Ensi ya Mukama n'okujjula kwayo. Musabe Katonda akugondeze connections. 2021 Mukama akugondeze connections. 2021 Mukama akuwe divine connections. Akuteera abantu abatuufu mu layini mw'onootambulira. Sabira ddala ennyonyi enkeeze waffe Masaka bagamba yeerya olusiringanyi. Naye n'omusabi omukeeze yatwala ebyamagero bya Mukama. Omusabi omukeeze yatwala ebyamagero bya Katonda. Abali ku lediyo, abali mayumba gammwe, abali ku dyute, abali ku mirimu, abali mu bifo ebikolerwamu, keera Mukama omusabe eby'omwaka 2021. Keera Mukama omusabe eby'omwaka 2021. Keera Katonda omulamu omusabe eby'omwaka 2021. Keera Katonda omulamu omusabe eby'omwaka 2021. Mukama mukeere. Mukama mukeere mwannyinaze. Mukama mukeere muganda wange. Mukama mukeere mutabani wange. Mukama mukeere muwala wange. Mukama mukeere muweereza munnange. Mukama mukeere musabe. Musabe kabaka wa bakabaka. Ayogera mu Matayo essula ey'omusanvu olunyiri olw'omusanvu n'olw'omunaana tiyasuubiza butatuwa. Yagamba buli asaba aweebwa. Yagamba Mukama nti buli asaba aweebwa. Yagamba Katonda oyo gwe twesiga nti buli asaba aweebwa. Yayogera Mukama nti buli anoonya alaba. Yayogera Mukama nti buli anoonya alaba. Yayogera Yahwe nti buli anoonya alaba. Yayogera mu kigambo kye nti buli akonkona aggulirwawo. Yayogera mu kigambo kye nti buli akonkona aggulirwawo. Omwaka 2021 Mukama akuggulirewo enzigi. Saba Katonda akuggulirewo enzigi. Omwaka 2021 Mukama akuggulirewo enzigi ze bayita mukyusa bulamu. Omwaka 2021 Mukama akuggulirewo enzigi ze bayita mukyusa bulamu. Omwaka 2021 Mukama akuggulirewo enzigi ze bayita mukyusa bulamu. Omwaka 2021 Mukama akuzuulire byonna byonoonya, kubanga atugambye buli anoonya alaba. Ono afulumanga okunoonya n'olaba. Ono afulumanga okunoonya n'olaba mwannyinaze. Ono afulumanga okunoonya n'olaba gwe muganda wange. Ono afulumanga okunoonya n'olaba gwe muzadde wange. Abantu bonna abali myaka gy'abakulu mbayita bazadde bange. Ono afulumanga okunoonya n'olaba, kubanga kigambo kya Katonda. Bayibuli eyogera mu Zabuli ya 40. Nedda si Zabuli ya 40. Zabuli ya 40 nayo nnungi egamba nalindira Mukama n'okugumiikiriza. Nantegera okutu nawulira okukaaba kwange nakati akutegedde okutu. Naye Bayibuli eyogera mu Isaaya ya 40 olunyiriri olw'omunaana nti ebimuli biwotoka, ebintu byonna biggwawo, naye ekigambo kya Katonda tekigwengawo. Ekigambo kya Mukama kinaanyweranga emirembe gyonna.
obanga ye yayogera ate nga ye yayogera ti buli anoonya alaba, buli asaba aweebwa, buli akonkona aggulirwawo. Yingira amafuta ag'ebigambo ebyo, yingira amafuta ag'okusaba n'okuweebwa, yingira amafuta ag'okunoonya n'okulaba, yingira mu mafuta ag'okunoonya n'okulaba, yingira mu mafuta ag'okweyanjula n'okukkirizibwa, yingira mu mafuta ag'okweyanjula n'okukkirizibwa. Gy'onoogendanga n'ebirooto bye ebyo Mukama akuggulirewo enzigi, gy'onaagendanga ne vision yo Mukama akuggulirewo enzigi, gy'onaagendanga ne vision yo Mukama akuggulirewo enzigi, gy'onaagendanga ne vision yo Mukama akuggulirewo enzigi, gy'onaagendanga n'okolesebwako Mukama akulabisa omukisa. Oyaniriza omwoyo wa Mukama atambulenga nawe n'omukono gwe. Oyaniriza omwoyo wa Katonda, omwoyo wa Mukama atambulenga naawe n'omukono gwe ku bulamu bwo. Omwoyo wa Mukama atambulenga naawe n'omukono gwe ku bulamu bwo. Omwoyo wa Mukama atambulenga naawe n'omukono gwe gunaabeeranga ku bulamu bwo. Omwoyo wa Mukama atambulenga naawe mwanirize n'omukono gwe gunaabeeranga ku bulamu bwo. Akupakira amaanyi nga tewali awakana n'amaanyi g'olina. Saba Katonda akupakira amaanyi nga tewali ayinza kuwangula amaanyi g'olina. Ayogera mu kitabo kya Bikola by'Abatume essuula 1 olunyiriri olw'omunaana aga nti muliweebwa amaanyi Omwoyo Omutukuvu bw'alimala okukka ku bulamu bwammwe. Awo ne mulyoka mugenda ne mufuuka abajulirwa. Katonda akupakira amaanyi naawe obeere mujulirwa nti Mukama akola. Katonda akupakira amaanyi naawe obeere n'obujulizi nti Mukama akola. Katonda akupakira amaanyi naawe obeere mujulirwa ku mirimu gya Katonda. Mugambe Mukama neeyama naajuliranga emirimu gyo. Mugambe Mukama neeyama naajuliranga emirimu gye eri amawanga. Mugambe Mukama neeyama naajuliranga emirimu gy'emikono gye eri amawanga. Mugambe Mukama neeyama naajuliranga emirimu gy'emikono gye eri amawanga. Mugambe Mukama yonna gye naagendanga naayimusanga erinnya lyo. Bangi mugenda kutambula okugenda mawanga, onoogenda n'omukono gwa Mukama. Bangi mugenda kutambula okugenda okutika zi konteyina, onoogendanga n'omukono gwa Mukama. Bangi mugenda kutambula okugendanga mu mawanga ng'otutte emaali. Katonda akuwa ekisa ky'okubeera exporter. Katonda akuwa ekisa ky'okubeera importer. Katonda akuweera ddala ekisa ky'okubeera exporter. Akuwa ekisa ky'okubeera importer. Musabe Mukama omwaka oguwedde gwatusuula wansi. Musabe Mukama akuyimuse. Mugambe nyimusanze Mukama. Mugambe nyimusanze Mukama. Akuyimuse wali waddirira mu by'omwoyo. Akuyimuse gwe yaddirira mu by'omwoyo. Akuyimuse gwe yaddirira mu by'omwoyo. Akuyimuse Mukama gwe yaddirira mu birowoozo. Waggwamu essuubi. Mugambe Mukama nyaniriza essuubi buto. Nyaniriza essuubi guno omwaka gwange gwa ssuubi. Nyaniriza essuubi guno omwaka gwange omupya gwa ssuubi. Nyaniriza essuubi guno omwaka gwange mupya gwa ssuubi. Eyali addiridde mu kukkiriza Mukama akuyimuse mu kukkiriza. Eyali addiridde mu kukkiriza Mukama akuyimuse mu kukkiriza. Eyali addiridde mu kukkiriza Mukama akuyimuse mu kukkiriza. Eyali addiridde mu finances Mukama akuyimuse financially. Eyali addiridde mu finances Mukama akuyimuse financially. Eyali agwiridde ddala Mukama wange ayimusa abanaku n'abaavu bajja mu nfuufu. Ayimusa abanaku n'abaavu okubajja ku lubungo. Bayibuli eyogera mu Zabbuli 10:13 olw'omusanvu n'olw'omunaana. Ayimusa abanaku, ayimusa abaavu, ayimusa abali ku lubungo n'abatuuza wamu n'abalangira b'abantu be. Ayogera mu Zabbuli 10:13 olunyiri olw'omwenda. Atuuza mu nju omukazi omuguma n'amusanyusa ng'amuzaazizza abaana. N'awaayo oluzalo Mukama akuviireyo 2:21.
naawe ayagala okuzaala Mukama akuviireyo 2021 kyonna kyoyagala 2021 kyogere ne Katonda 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 mugambe Mukama nyimusa physically nyimusa mentally nyimusa spiritually nyimusa financially nyimusa socially akugateeka emikwano akuwa abantu abalungi akukulemberenga n'omwoyo we ababi bwe babanga bakulumbye Mukama akulwanira entalo zo endwadde nga zize Mukama zonna zikuwonye adibye okuteesa kw'abakuteeseza obubi adibye Mukama okuteesa kw'abakuteeseza obubi adibye ebirooto byo ne badde bikulaga okufa adibye ebirooto byo ne badde bikulaga okwavuwana adibye ebirooto byo ne badde bikulaga okudda emabega adibye ebirooto byo ne badde bikutwala mu malaalo adibye ebirooto byo ne badde biraganga bw'ogenda okwavuwala Mukama adibye ebirooto byo ne badde bikulaganga bw'ogenda okuswazibwa Mukama adibye ebirooto byo ne badde bikulaganga bw'ogenda okubeera mu kiswalo abidibye byonna yatusuubiza mu Zabbuli 33 olunyiri olw'ekkumi nti ajjawo okuteesa kw'amawanga adibye ebirowoozo by'abantu ajjawo okuteesa kw'amawanga adibye ebirowoozo by'abantu Zabbuli 33 olunyiri lwa 10 mwe tusabira kati ajjawo okuteesa kw'amawanga agatayagala Uganda ajjawo okuteesa kw'amawanga agatayagala Uganda ajjawo okuteesa kw'amawanga agatayagala Uganda ajjawo okuteesa kw'amawanga agatayagaliza bannayuganda ajjawo okuteesa kw'amawanga agatayagaliza bannayuganda ajjawo okuteesa kw'amawanga agatayagala mirembe ajjawo okuteesa kw'amawanga agatayagala mirembe mu Uganda ajjawo okuteesa kw'amawanga agatayagala mirembe mu Uganda ajjawo okuteesa kw'amawanga agatayagala bannayuganda kubeera balamu ajjawo okuteesa kw'amawanga agatayagala bannayuganda kubeera balamu adibye ebirowoozo by'abaana b'abantu abakulowoleza okubeera luuza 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 adibye ebirowoozo by'abaana b'abantu abakulowoleza okubeera feeriya adibye ebirowoozo by'abaana b'abantu abakulowoleza okubeera feeriya adibye ebirowoozo by'abaana b'abantu abakulowoleza okubeera feeriya ebibi byonna bye bakwagaliza bizikirire ebibi byonna bye bakwagaliza bizikirire ebibi byonna bye bakwagaliza bizikirire ebibi byonna bye baagaliza obulamu bwo bizikirire yaniriza obuwanguzi bwa Mukama yaniriza obuwanguzi bwa Mukama yaniriza obuwanguzi bwa Katonda yaniriza obuwanguzi buva eri Mukama yaniriza obuwanguzi obuva eri Mukama Bayibuli eyogera mu kitabo kya Engero essula 21 olunyiri lwa 3 Bayibuli egamba nti embalaasi etegekera olunaku olw'olutalo naye okuwangula kuva eri Mukama oteeseteese vision book yo y'embalaasi yo Katonda akuwa obuwanguzi mu linnya lya Yesu oteeseteese vision book yo y'embalaasi yo naye Katonda akuwa obuwanguzi yonna gy'onaagendanga Katonda akuwa obuwanguzi yonna gy'onaagendanga Katonda akuwa obuwanguzi yonna gy'onaagendanga webale Mukama webale gwe tuyimusiza amaaso webale ayasse ensozi Mukama webale ajjuza ebiwonvu taata webale ajjula ensozi ne zitamanya bw'ozivunika n'obusungu bwo sabira Uganda Mukama agiteekemu emirembe mingi sabira Uganda Mukama agiteekemu emirembe mingi
Sabira Uganda Mukama agiwe emirembe mu byokulonda byonna. Sabira Uganda Mukama agiwe emirembe mu byokulonda byonna. Omusaayi gwa Yesu gwe yayiwa ku musaalaba Gologoosa gumala. Teweetaagisayo musaayi mulala gwonna guyiika. Omusaayi gwa Yesu gwe yayiwa ku musaalaba Gologoosa gumala. Teweetaagisayo musaayi mulala gwonna guyiika. Omusaayi gwa Yesu gwe yayiwa ku musaalaba Gologoosa gumala. Teweetaagisayo musaayi mulala gwonna guyiika. Katonda nga bw'ali omulamu, tubika Uganda mu musaayi gwa Yesu. Tubika Uganda yonna mu musaayi gwa Yesu. Abavubuka tubabika mu musaayi gwa Yesu. Abavubuka tubabika mu musaayi gwa Yesu. Abavubuka tubabika mu musaayi gwa Yesu. Abawala tubabika mu musaayi gwa Yesu. Abawala tubabika mu musaayi gwa Yesu. Abawala tubabika mu musaayi gwa Yesu. Abakyala tubabika mu musaayi gwa Yesu. Abakyala tubabika mu musaayi gw'omwana gw'endiga ogwogera ebirungi. Abakyala tubabika mu musaayi gw'omwana gw'endiga ogwogera ebirungi. Abaami tubabika mu musaayi gwa Yesu. Abaami tubabika mu musaayi gwa Yesu. Abaami tubabika mu musaayi gw'omwana gw'endiga ogwogera ebirungi. Abaami tubabika mu musaayi gw'omwana gw'endiga ogwogera ebirungi. Bizinesi z'Abannayuganda zonna tuzibika mu musaayi gwa Yesu. Bizinesi z'Abannayuganda zonna tuzibika mu musaayi gwa Yesu. Bizinesi z'Abannayuganda zonna tuzibika mu musaayi gwa Yesu. Omusaayi gwa Yesu ogwogera ebirungi gukuuma obulamu n'emirimo. Omusaayi gwa Yesu ogwogera obulungi gukuuma abantu n'ebyabwe. Omusaayi gwa Yesu ogwogera ebirungi gukuuma abantu n'ebyabwe. Omusaayi gwa Yesu ogwogera ebirungi gukuuma abantu n'ebyabwe. Uganda ebeere ya mirembe. Uganda ebeere ya mirembe throughout all the elections. Uganda ebeere ya mirembe. Katonda nga ye mukulembeze wa Uganda alonda abakulembeze. Katonda nga ye mukulembeze wa Uganda alonda abakulembeze. Katonda nga ye mukulembeze wa Uganda alonda abakulembeze. Abo balonze tuwabawona ekimu ekibaziyiza. Abo balonze tuwabawona ekimu ekibalemesa ku mitendera gyonna. Abo balonze ate bayambeko abantu okubeera abalamu mu linnya lya Mukama waffe Yesu. N'abo abali babatalondeddwa bategere nga si y'enkomerero. N'abo abali babatalondeddwa bategere nga si y'enkomerero. N'abo abali babatalondeddwa Mukama batondemu omutima omulungi eri Bannayuganda. Abali babatalondeddwa Mukama batondemu omutima omulungi eri Bannayuganda. Abali babatalondeddwa Mukama bateekemu omutima omulungi eri Bannayuganda. Abali babalondeddwa bakitegere nisimaanyi gaabwe, baleme okwewana n'okweyagalira ku balala, bakole ekyo ekibalondesezza. Abali babalondeddwa bategeere Mukama nga simaanyi gaabwe, baleme okweyagalira ku balala, bakole ekyo ekiriba kibalondesezza. Mukama abali babalondeddwa bonna Mukama bategeere nga simaanyi gaabwe, kubanga yeggwe Mukama afuga Uganda. Taata wagikwasibwa mwaka gwa 1962 ennaku z'omwezi zaali 9 omwezi gwali gwa 10. Bajjajja ba Uganda ne bagamba nti eno ensi tugikwasizza Mukama, bo ne beeteeka mu kifo ekyokubiri. For God first. For God first and the country. For God first and the country. Twaniriza Mukama omukono gwo mu elections zonna. Twaniriza omwoyo mu Uganda, mu kibuga ne mu kyalo. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Oh, somebody shout hallelujah. Yonna gy'oli mu maka go ku Soloti Media zonna ebweru ne mu Uganda n'amawanga agatwetoolodde hallelujah. I said hallelujah. Glory be to Jesus.
Yimusa emikono gyo abadde afukamidde ayimirira ku bigere byo. Manyi nga saavisi etambula bulungi buli muntu gy'ali, naye Katonda ali mu masekkati gaffe. Okukuŋŋaana kwaffe kwa Mukama, si kwa nsonga ndala. Yimusa emikono gyo tusabe essala ya Mukama waffe. Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litukuzibwe, obwakabaka bwo bujje, by'oyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu. Otuwe leero emmere yaffe eya leero, otusonyiwe ebibi byaffe nga naffe bwe tusonyiwa batukola obubi. Tolutwala mu kukemebwa, naye otulokole mu bubi. Kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe. Amiina. Zikubire waggulu mugambe twala obwakabaka obuyinza n'ekitiibwa. Mugambe Mukama twala obwakabaka obuyinza n'ekitiibwa. Mugambe Mukama twala obwakabaka obuyinza n'ekitiibwa. Mugambe Yahwe twala obwakabaka obuyinza n'ekitiibwa. Katonda wa Isirayiri twala obwakabaka obuyinza n'ekitiibwa. Katonda wa Isirayiri twala obwakabaka obuyinza n'ekitiibwa. Osaanidde Mukama waffe Taata. Ffe otuwa obulamu Mukama, obukuumi, amagezi n'omukisa. Ffe otuwa obulamu Mukama, amagezi, obukuumi n'ekisa kyo. Saba ekisa kikuyise mu myaka gyonna. Saba ekisa kibeere n'obulamu bwo. In the mighty name of Jesus. Nsaba yimusa emikono gyo. Osabayo Mukama ebyamagero bye bayita ebiggula mwaka. Sabayo Mukama ebyamagero bye bayita ebiggula mwaka. Sabayo Mukama ebyamagero bye bayita ebiggula mwaka. Sabayo Mukama musabeyo ebyamagero bye bayita ebiggula mwaka. If you don't understand Luganda, we are lifting up our arms to pray to God to give us those miracles that opens up the year. The miracles that opens up our year. Miracles, signs and wonders to show that God is with us. We know that He is with us, but we need what we can touch, a tangible miracle. And even those who will see us to know that we did not waste our time in prayers. May you receive those miracles that comes in the area. Are miracles, are miracles. I think I've gotten the word now. Are miracles of the year. Are miracles of the year. Pull down are miracles of the year. Pull down are miracles of the year. Pull down are miracles of the year. Sikaye byamagere bigula omwaka. Sikaye byamagere bigula omwaka. Nangiryango omusajja wa Katonda. Katonda atulekedde obulamu. Abeeko byakolera ng'omwaka gwakatandika. Akwerabize nti wabyagala obwedda naye nga tobifuna. Katonda abeeko byakolera ng'omwaka gwakatandika. Akwerabize nti wabyagala obwedda. Bayibuli esomesa nti ekyegombebwa bwe kirwawo kisinduukiriza emmeeme, naye bwe kijja kibeera muti gwa bulamu. Bayibuli esomesa nti ekyegombebwa bwe kirwawo kisinduukiriza emmeeme, engero, naye bwe kijja gubeera muti gwa bulamu. Engero 13 olunyiriro 12 essuubi erirwawo lisinduukiriza emmeeme, naye ekyegombebwa bwe kijja kiba muti gwa bulamu. Proverbs 13 verse 12, it talks about the hope that differs. Hope deferred. Hope deferred. Proverbs 13:12 makes the heart weak. A hope deferred makes the heart sick. But when it comes, it is a fruit of life. When it comes, it becomes a fruit of life. It is my prayer that whatever that you hoped for and it seemed to be deferring always, I pray that you receive it in the early season of the year. And I pray that it brings life in the mighty name of Jesus. Katonda nga bali omulamu ng'obulamu buyiseewo ne tuyingira omwaka omupya,
Katonda akuwe byobadde osuubira nga bibadde byalwawo. Abikumpere byobadde osuubira naye nga bibadde byalwawo. Nangirira dollars okutukeera. Dollars zikeere, dollars zikeere, dollars zikeere, dollars zikeere. Pound zikeere, rangirira byoyagala bikeere. Pound zikeere, pound zikeere, pound zikeere. Capital akeere, capital akeere, capital akeere, capital akeere. Contract ekeere, contract ekeere, contract ekeere, contract ekeere. Mu linnya lya Mukama Yesu. Weebale Mukama. Weebale Kabaka w'abakabaka. Mukubire engalo ezinogera ddala Katonda oyo omulamu. Haleluya. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Abali ku mikutu gyonna kantwala omukisa guno nga sinabulira njiri. Mwebale kwagala Soloti saawa ku saawa, lunaku ku lunaku, wiiki ku wiiki, mwezi ku mwezi, mwaka ku mwaka. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mwebale nnyo. Simanyi mannya gammwe naye Katonda abamanyi mwenna. Mwebale abali mu Uganda abakozesa 107 Salt FM Kampala n'emiriraano. Mwebale abali mu Uganda abakozesa 98 katonyeze 2 Salt FM Busoga n'emiriraano. Mwebale abali mu Uganda abakozesa 12 katonyeze 6 Salt FM Mbale n'emiriraano. Mwebale abali mu Uganda abakozesa 97 katonyeze 5 Salt FM Emubende n'emiriraano. Mwebale abali mu Uganda abakozesa 9 katonyeze 3 Salt FM abali e Fort Portal n'emiriraano. Mwebale abali mu Uganda abakozesa 95 katonyeze 0 Salt FM Mbalala n'emiriraano. Mwebale abali mu Uganda yonna abakozesa omukutu gwa Soloti Television. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mufudde Soloti ekintu ekyebbeeyi ennyo. Mwebale ababeera ku Free to Air Channel 005. Mwebale ababeera ku Star Times Air Antenna awali Soloti ku Channel 288. Mwebale nnyo abali mu region yonna Uganda n'amawanga agatuliraanye abali ku Zuku platform Channel 052 abali Soloti TV mu Uganda ne region yonna. Thank you very much for tuning. Mwebale nnyo abali mu Uganda ne mu region yonna abali ku Azam Channel 5 Channel 359 Channel 359 abali Soloti TV ku Azam platform mu Uganda ne mawanga agatuliraanye. Mwebale nnyo commitment eyo. Mwebale abali mu Uganda ne mu region yonna abali ku Channel 391 ku Go TV abali Soloti TV. Mwebale banna Uganda abali ku Channel 391 ku Go TV awali Soloti TV mu Uganda ne mu region yonna. Mbebaza nnyo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mwebale abali mu Uganda abali mu region abali mu Africa yonna nga muli ku Channel 373 Soloti TV weri ku DSTV. Nziramu mwebale mwenna. Katonda yatukolera ekyamagero n'atuyingiza mu bitongole binene, n'atuyingiza mu makampuni amanene, n'atuyingiza mu maka amanene, mu bikomera okuyita ku DSTV. Soloti TV mwebale kugiraba nga eri ku Channel 373 ku DSTV mu mayumba gammwe. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mwebale abatuteekamu data okumututeekamu mu ngeri ki ne mubeera ku Soloti Media App emitala w'amayanja. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Abali ku Soloti Media App emitala w'amayanja mu nsi yonna mwebale nnyo n'okulagiriranga abalala. Ne mu Uganda bwe kiri omuntu alagirira munne Soloti. Mu Uganda bwe kiri omuntu alagirira munne Soloti FM amulagirira Soloti TV. Mwebale ab'ebweru okulagiriranga abantu ne batuninga Soloti Media App ne basangayo radio ne basangayo ne TV. Mwebale ababeera ku YouTube ya Soloti. Mwebale nnyo nakati kwe muli muyika buyisi
mwebale abashayalinga ku Facebook, mwebale ababeera ku Facebook ya Soroti ebanjiri yokka tebabirala, mwebale ababeera ku YouTube. Tuteekamu ssente nnyingi okola ebyo byonna, naye tuwulira essanyu lingi kubanga bye tukola bijjumbirwa era byagalwa. Twebaza nnyo abatuwa ku nsimbi, mwebale nnyo, mwebalire ddala, mwebale. Sente gy'obeera otuteekwa akawunti oba gy'obeera oleese ku Kanani eba tegudde wansi, eba tegudde mu ttaka, si ensigo gye bagamba nti egudde ku lwazi newankubadde okugwa mu maggwa, oba otadde ku ttaka gimu. Era tuzikozesa nga tumanyi nti tulyanukula mu maaso ga Katonda engeri gye twakozesaamu ensimbi ezo. Tubeebaza nnyo abagenda mu banks ne mutwalayo ku akawunti ezo eziba zibaweereddwa ku social media, n'ovaayo Mukama y'amanyi erinnya lyo, ffe tuzisangayo ne zituyamba okusasulira internet, ne zituyamba okusasulira satellite, ne zituyamba okusasulira amasannyalaze esayiti. nga bawulidde mmenya emikutu egyo gyonna operational costs zaazo zibeera waggulu nnyo. Mwebale abatuwa ku nsimbi ne tugula amafuta sayiti zonna ne tutalabika bubi. Kizibu okusanga omukozi wa social media ng'alabika bubi. Ekyo tukibeebaliza. Mwebale nnyo okutwagala. Tusaba nno Katonda abatulabiririre, abagabirire ng'obugagga bwe buli mu kitiibwa ekiri mu Kristo Yesu. Mwebale ba members ba House of Prayer Ministries International. Mwebale basumba bannange benkola nabo. Mwebale abaweereza b'omu House of Prayer. Mwebale kubanga twogera ne tutabagana ne tukkaanya. Ekyo nkibeebaliza. Ebitutawaanya at least munda bigenda bigwamu. Abebweru bo badde mbo tutawaanya. Naye munda kasita tutereera. Yesu yagamba nti kitange abayigirizwa bano mbasabidde babeere bumu nga nange bwe tuli obumu. Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu bali bumu. N'agamba nti mbaleka mu nsi naye bo si ba nsi, naye bakyuse ensi. Twebaza Katonda nti tugenda tweyongera okubeera obumu n'omulimu gutambula. Tumanyi nga n'abali batasiima, abali bagulwanyisa bakooye, balwanidde ebbanga ddene, bakooye. Tukkiriza nga sitaani talokoka, naye mwebale ba members ba House of Prayer yonna gye muli n'abaweereza mu categories zonna okuyimirira obumu ne tusobola okutwala omulimu gwa Katonda mu maaso. Omulimu guno gugenda kuweza emyaka 10 mu January. Mulimu gugenda kuweza emyaka 10 mu January. January wandibadde ozikubira ddala eyo gy'oli. Zikubira ddala zinoge mu linnya lya Yesu. Mulimu gugenda kuweza emyaka 10. Omuyaga gubadde mungi. Nyinza okugamba nti tuyise mu bitali bya bulijjo, naye era ne neebaza Katonda nti atuwadde obujulizi obutali bwa bulijjo. Emyaka egyo 10 gigenda kuwera nga 24 January eribeera Thanksgiving service mu nsi yonna. Eribeera Thanksgiving service ey'amaanyi eri buli muntu aganyiddwa mu buweereza bwa House of Prayer Ministries International. Bwe bunnakazadde bwa social media platforms, a church without walls, abantu mwe beeyagalira. Naye nga 24 January tugenda kusangibwa nga tuyina bwe tuzimba, nga tuyina ettaka obwaguuga wakati mu capital city ya Uganda. Bw'ova ku Makerere University, abalala balina ettaka eddene ku kasozi k'e Makerere eyitibwa House of Prayer Ministries International, yeddako mu ttaka eddene. Twebaza Katonda nti Makerere University eba esomesa wali, abaana ne bakkirira ate ne bafuna eky'omwoyo. Ekkanisa emaze emyaka 10 tesosola mu bantu. Wabula ate temalaako mirembe bantu abakkiriza oba abaweereza. Katonda yaŋŋamba nti obuweereza bwampadde
bugenda kubeera ne free entrance. Tewaliwo kyonna kikukalubiriza ng'oyingira mu house of prayer. Era bw'oba oyagala kufuluma ofuluma. Free entrance, free exit. So buweereza bwa mirembe, mulokole n'atali mulokole ayingira. Era nga bwe mulaba nti mulina emirembe nga muli ku mikutu, naye emyaka 10 gigenda kusanga nga tulina acres 8 n'ekitundu mu Kampala wakati, ng'ettaka lya Mayiroland, nga tugenda kuzimbako ennyumba ya Katonda ey'ebyewuunyo. Era mu Sunday service tugenda kubalaga improvement mu planning. Okusooka mujjukira nga twabalaga Pentagon nga matabuta, naye Pentagon erina okutuuza abantu 38,000 abatudde comfortably. 38 nga atmosphere eri conducive eri buli muntu yenna, naye tebasobola kuyisa kizimbe ekituuza abantu 38,000 ng'ate parking ya motoka 6 oba 5. So twaweebwa amagezi abakugu, era abakugu baffe ne baddamu kati ne tukola ekizimbe ekya plan, kubanga okusooka mujjukira nga plan gye twabalaga yali ebalaga nga parking ye yaffe ya wansi awo. So ne tukizula nga tetusobola kuzaala ttaka, wabula kye tusobola okukola kukozesa ttaka n'amagezi. Ne tukozesa parking ye ebadde eya wansi, ne tugikozesa mu nkozesa ey'omutindo gw'ensi yonna. Ne tuba nga tugenda kusitulawo ekizimbe ekinaayimuka ne Pentagon, ng'ekizimbe ekyo kiriko emyaliro egiwera, nga wansi still tuba tusevinzeewo wapakingibwa omwaliro oguddako, omwaliro ogwokusatu, omwaliro ogwokuna, omwaliro ogwokutaano. Era ng'okuva eno mu parking mujja biraba mu Sunday service, oyingira buyingizi mu tamino n'ekutwala mu church. Tamino n'ekutwala mu church. Kati parking gye tu designinga actually plan yawedde. Pentagon yabadde modified mu olw'okuba kati ng'eyina ne terminals ezigiggukiramu obutereevu, naye nga yasigadde Pentagon. Naye ne tuba nga twataddeko parking ng'ekitone ennyo emmotoka 8 ziparkinga bulungi, abantu ne bayingira okutendereza n'okusinza Mukama. Nyina okukkiriza nti byonna nga Mukama bw'abituwadde tugenda bituukiriza, era y'ensonga lwaki tugenda kusigala nga tuli balamu. Ali ku radio naawe, ali ku Soloti TV, ali emitala w'amayanja ng'ogamba Musuma ndi naawe, tujja kubituukiriza. Wanika omukono gwo. Tugenda kuzimbira Mukama multi-million dollars building, a house of worship and a great parking. Era buli anajjangawo ne bw'onooba ng'okukkiriza kwakwozebwamu ojja kusitula ng'okukkiriza. So ku Sunday ngenda kubanga mbanjulira enteekateeka yonna nga bweri, then tujja kugira nga tuwaayo mpola nga bwe tubadde tuwaayo ku peesi yaffe. Naye nze ne ttiimu yange tugenda kunoonya Mukama nga bwe tutamunoonyangako, n'oluvannyuma tulivaayo nga tumasaamasa twogere ekigambo sente ezinaakola ebintu ebyo byonna miliyoni za dola nga 10 n'okusoba zijja kuwera mu wiiki emu, ne wiiki ntutte wala. Naye katugambe wiiki, kubanga ndudde nga nsaba Mukama ng'okukkiriza kwange nti miliyoni za dola 10 zisobola okujja mu wiiki emu. N'abamawanga bagenda kuleeta sente, kubanga kye tugenda okukola mu East and Central tikiriimu, newankubadde mu mawanga amalala tikiriiyo. Baatusooka okuzimba amakanisa amanene. Waliyo kye bayita Canaan Land mu Nigeria, wangi
waliyo kye bayita Canaan land mu Nigeria bakuŋŋaanirayo mitwalo na mitwalo. Kati Canaan land ey'omu Uganda tetulina attachment na Canaan land ya Nigeria wabula ekitugatta Mukama ffe Yesu omulokozi. Nange neewunya bwewunya nga tulina Canaan land naye olw'okubanga tuli mu media tugenda okulaba information ng'ekkanisa esinga obunene mu Nigeria naye eri ku Canaan land. Kati Canaan land in Uganda naye egenda kukola ebyafaayo nti ekizimbe ky'amaanyi ekya parking ate n'ekizimbe eky'okusinzizibwamu emitwalo 38. Nzikiriza nga tujja kukikola. Twetaaga obukadde bwa dola nga 10 zokka. Obukadde bwa dola 10 naawe omanyi abazannyi b'omupiira abatakka wansi wa 10 ng'obukadde bwa dola 10 tebubagula. Waliwo ebintu byempulira oba nendaba nensanyuka neneeyongerako n'ekukkiriza kwange. Nalaba ekereziya ey'ebyafaayo eri mu Bufalansa nga yakutte omuliro okumpi ng'ekizimbe kyaffe eky'Emakerere bwe kyakwata omuliro. Abantu ne basonda ssente okuddaabiriza kereziya, naye mu lunaku lumu olusooka nga buli ayogera euros emiliyoni 10, euros emiliyoni 2, euros emiliyoni 12. Mu nnaku nga 2 kyali kisirise nga sente ze basonda si za kuzimba kipya, kuddaabiriza kiri kimaze emyaka 10 n'omusobyo kyali kikutte omuliro. Abagoberera ebyafaayo ndowooza mukimanyi. So manyi nga abantu ba Katonda gye muli era abamwagalira ddala. Era nsobola okuba nga njogera bino ng'eriyo n'aga nti bwe ziba miliyoni za dola 10 Katonda yalimanya kyalimpa nsobola n'oziwaayo obwomu. Abali wano n'abali ebweru, nze omulimu gwange kukwata kwolesebwa Katonda kwampadde nkuwandiike bulungi era nkulange kati Katonda alyoka aleete abantu abanatuukiriza omulimu ogwo. Naawe era kyenkusabira totyanga kuba na vision, teweenyoomanga, tewezzanga wansi. Okuzimba ekizimbe teweetaaga kubanga wenkananga ekizimbe. Era bangi be basanga mu maka gaabwe ne bababuuza nti aba wano baliwa. Ebirowoozo by'abaana b'abantu birowooza nti nannyini nnyumba wakiri yenkananga geeti. Nkuweerera amagezi bw'oba weesiga Katonda. Never make God small. Tofuulanga Katonda omutono, tofuulanga Katonda omunafu, tofuulanga Katonda omwavu, tofuulanga Katonda atasobola. Buli muntu omulamu bw'abanga akkiriza asobola okukola exploits. Bayibuli egamba nti abamanyi Katonda waabwe balikola ebyobuzira. Abamanyi Katonda waabwe balikola ebyobuzira. Sofa na bino bye tulimu tetwatandika nabyo, abadde Katonda. Era tewali banka esobola tuwola sente ezikola Katonda byakoledde mu house of prayer mu myaka 10. Banka teriyo. Bwebanga gyeri omusingo gwe basobola okwagala tetugulina. Era twebaza Katonda nti emyaka 10 house of prayer gyemaze egenda kujaguzanga 24 January temuli muloni ya banka. Wandibadde okubira Mukama engalo ez'amaanyi yonna gy'oli. Emyaka 10 with all the achievements that house of prayer has, we have never borrowed money from the bank. Tulina acres 8.5 ku Canaan land ze tuplaninga okuteekako ennyumba ya Mukama ne parking ebitabangako mu region eno yonna, wadde paka South Africa tebiriyo. N'olwekyo Uganda etandika okwata ekkubo ly'okugiyita first world.
tewali nsonga etuza mabega tugenda mu maaso mu linnya lya Mukama Yesu. Ababadde batwewuunya nga balaba tusabira mu open space ne babubuza what is that a church? Bagenda ate kwewuunya nga balaba magnificent building, a house of prayer in Jesus name. Soon and very soon, emyaka 10 gye tugenda okuweza, Mukama atuweereddemu radio stations 6 era za mugaso buli emu gyeri. Emyaka 10 gye tujjaguza mu January nga 24 lulibeera lwa Sunday, Mukama atuweereddemu radio stations 6. Tulabye amaanyi ga Katonda mu kuziteekawo, ne tulaba amaanyi ga Katonda mu kuzinywezaawo. UCC erina obujulizi, erina amabaluwa mangi okuva ku mbiro etatandika nga bagiwandiikira, galawo leediyo ezo, bagyeko layisinsi, galawo emikutu egyo, baggalewo soloti. Naye ku lw'omukono gwa Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo, ku lwa Yahwe Katonda omulamu, tewali asobola kukwata ku soloti. Naawe Katonda agenda kukozesa ebintu. Ab'emitima emivundu bakole kyonna, naye ng'olina Katonda tewali kye bagenda kunyeenya, wabula bagenda kukendeera, gw'ogenda kweyongera. Ngambye bagenda kukendeera, gw'ogenda kweyongera. Tuyise mu muliro, naye tubadde nga Shadrach, Meshach ne Abednego. Waliwo akaseera we katuuka nga buli mawulire, abamanyi okwogera n'abatamanyi kwogera nga bali kuffe. Setaani yajjayo n'ag'omu busitaani bwe asaanyewo kye bayita House of Prayer ne Salt Media, era nekolo n'alemwa. Tumutegeeza nti bw'aba ayagala akomewo, Katonda waffe tavaawo. Katonda abeera bumujjo leero n'emirembe gyonna. Mukubira engalo ez'amaanyi, Katonda atakyukakyuka. Mu myaka 10 radio 6 weeziri, instead tugenda kwongerako. Ndudde nga mbagamba ekigambo ekyo, naye essaawa yonna tugenda kwongerako, kubanga radio erinayo ka advantage nti otambula nayo ku kasimuko, otambula nayo mu nsawo yo. Weewaawo TV yaffe ekutte mu buli nnyumba, naye omuntu afuluma na TV. Weewaawo tekinologi asobola okuwa TV yaffe ku simu yo, ne waliwo obusimu ate kwatasobola kikola. So twagala okulabika nga eddoboozi nno tulimazaako eggwanga. So ffa twebaza UCC, twebaza gavumenti ya Uganda okutukkiriza amidst all the criticism, amidst all the challenges, amidst all the storms. The government and its UCC, they have never come against us. For that we thank God. At least it has been individuals, but not the government. So Mukama abatuweera omukisa aba UCC, atuweere government omukisa mu linnya lya Yesu. Mu myaka 6 mbanjulidde ettaka, mbanjulidde plani, mbanjulidde tulina radio 6 mu myaka 6 era mu myaka 10 rather. Mu myaka 10 emyaka 6 gy'owulidde gintomera gyeja media yo yakawangala emyaka 6. Muzadde waagyo House of Prayer agenda kuweza emyaka 10 mu January nga 24. Naye era mu achievements z'emyaka 10 mwe muli Soroti TV. Ye TV nga is an indigenous TV, just like the ministry. Indigenous tetubangako na mukono gw'ebweru n'akamu n'akatono. Sente gye tuba tufunye ng'evudde bweru eba ya Munnayuganda gwe twasabira nga ali wano, oba gwe balagirira nga ali eyo n'ayagala okuweereza ekimu ky'ekumi oba okwebaza. Naye ekyogamba nti waliwo external funds, not at all. Era tetulinayo NGO, tulina ministry. Tetulinayo NGO nti yiyo erina license ejja kureceiving sente, nedda.
tuyina church ezaala bino byonna ate Salt Media CNGO is a company. It's a company esasula bulungi emisolo mwegi emyaka n'awadizayo wala etu zirina ate era ng'enkolagana yaffe n'ebitongole byonna NSSF URA compliance yaffe teriiko lukiiko ne betubuulira tubabuulira kubeera compliant. Enjiri yaffe teyigiriza muntu kubba wabula okukola n'okubeera n'amazima. Naye mu myaka 10 egyo era twaggulawo Soloti Television. It's also a limited company. Evira ddala ku free to air ye TV y'abalokole eri ku buli platform. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi olw'ekyo. Ye TV y'abalokole naye nga teweereza eri balokole bokka. Bw'otuuka ku bamasheeka bajja kugamba bannange Soloti. Bw'otuuka ku baawule ku babishops ba Anglican Church bajja kugamba bannange Soloti. Bw'otuuka ku bafaaza ku bakadinoozi bajja kugamba bannange Soloti. Buli gw'otuukako n'abasamize babeera ku Soloti bagimanyi. Abavubuka ebakozeemu omulimu. Soloti TV eri ku free to air. Tulina radio 6 kozi kati ate wulira TV free to air ogwo mukutu gumu channel 005. Star Times eya antenna ogwo mukutu gwa 2 channel 288. Zuku platform ogwo mukutu gwa 3 channel 052. Azamu platform ogwo mukutu gwa 4 channel 359. Go TV ogwo mukutu gwa 5 channel 391. Go TV. DSTV ogwo mukutu gwa 6. DSTV is the climax ogwo mukutu gwa 6. Twawuliranga bubi nga ba minister bayina abakozi babafunye kubanga basaba essaala naye nga mayumba gaabwe abakozi tebasanga mu Soloti kubanga abakulu bonna bayina DSTV. Katonda n'amenya likodi mu humble beginning bwatu n'atuteeka ku DSTV channel 373. DSTV ogwo mukutu gwa 6. Okwo gata Salt Media app mukutu gwa 7 nga gutambuza buweereza. Okwo gata YouTube ya Salt mukutu gwa 8 nga gutambuza buweereza. Okwo gata Facebook ya Salt mukutu gwa 9 nga gutambuza buweereza. Ate kwogata gwe kennyini kubanga abantu bowalagirira omukutu guno obeera naawe okozenga omukutu gw'enjiri. Katonda aliwe buli mpeera omuntu. Katonda aliwe empeera buli muntu oyo anaatambuzanga amawulire gano amalungi. Twebaza Mukama olw'ekyo. Twebaza Mukama. So bwe nkugamba nti wandiika ekitabo ky'okwolesebwa totunuliranga tribe yo, totunuliranga academic standards zo, totunuliranga financial status yo, totunuliranga bazadde bo. Bwe nkugamba nti write a vision totunulira masomero ge basomeramu. Bwe nkugamba nti write a vision, one, I'm a living testimony. Tunulira Katonda. Tunulira Katonda. Obuweereza bungi obumaze mu Uganda emyaka 34 n'akatono ke balina bakajja mu mawanga g'abazungu. Ffe tutandise obuweereza wano. Byonna byenjogeddeko bikoleddwa wano. Bannayuganda mwe mubikoze era kyova olaba nga bigasa bannayuganda okusingira ddala. Bannayuganda mwe mubikoze mukubire Mukama engalo ez'amaanyi. So nalina okwolesebwa era nenkuwandiika ate nentandika okunnyonnyolanga abantu abatuufu. Ekyo nkikusabira. Katonda akuteekera abantu abatuufu mu lugendo olwa 2021 mu linnya lya Yesu. Katonda akuteekera abantu abatuufu mu lugendo olwa 2021. Saawandika kwolesebwa nga nsinzira ku bazadde bange. Actually abazadde abanzaalira ddala
biologically bagenza okulabikanga ministry etambula. Abankuliza ddala bo baali baafa dda. Masaka mwagala nnyo naye sirinayo bazadde baafa. Okusoma si kwa maanyi. Namala nafuna muyaga gunyenya nenga nti bannaye ye lwaki siva bwe nakoma nenzira ku university. Naye era byensomi eyo si bye binfuula kyendi. Waliwo ebimu byojja okufuna ng'obifunye kusirisa setaani. Nziramu. Waliwo ebimu byojja okufuna ng'obifunye kusirisa setaani. Beera mwetegefu. Naye wandiika okwolesebwa ng'olinga bugingo ng'otunuulidde Katonda yekka. Bugingo olugendo lwe lwangu nnyo. Waliwo yaŋŋamba nti wandiika mangu ekitabo tubuulire engeri gy'otandikira mu House Boy n'obeera managing director owa Salt Media Group of Companies. Naye okuwandiika ndi muwandiisi kubanga ne levels zengenze ntuukako ku university nsaabu meetinga bitabo. Naye njagala emboozi eno nginyumye bunyumya kubanga bingi ebiwandiikiddwa abantu ne batabisoma. Njagala kubuulirenga bubuulizi. Bw'oyagala weewa obudde wiiki egi onoonye gye nali nkola mu House Boy wakyaliwo. Ogendeko mu butale bw'emibuulo babuuza oba baaliko nange bajja kugamba nti oyo waawano bakulage ne bwe nali nkolera. Ogende mu batembeeyi bajja kugamba nti wano. Buli woonoolaga obulamu bwentambuliddemu bwangu bwa kutracinga. Naye bw'oba obutunuulidde tewaliyo mirandira mingi. Naye Katonda teweenyooma totya kintu kyonna. Wandiika abalemereddwa bajja kutunuulira bubi naye tekina kyekigasa okutunuulira obulungi nga tolina kyokoze mu nsi. Kiwandiika ekyo abalemereddwa bajja kutunuulira bubi. Bajja kutandika okujerega obuyigirize bwo. Bajja kutandika okujerega eggwanga lyo. Bajja kutandika okujerega obuzaale bwo. Bajja kunoonyaako ebintu bingi bagambe gwe naye amaanyi go gakubeere mu Katonda. Gwe ne Katonda ye ttiimu ewangula mu linnya lya Yesu. Gwe ne Katonda ye ttiimu ewangula. Njagala okukola obweyamo nga mmaliriza saavisi eno tugenda kubaweereza n'omutima gwaffe gwonna. Obanga mulowooza twali tuweerezaako kati tugenda kuweereza. Abadde atutya tya nnyo bw'oba oyagala ofe naye tugenda kuweereza Katonda n'abantu be. Tugenda kuweereza Katonda n'abantu be. Buli mwaka tukola obweyamo 2021 tugenda kubaweereza awatali kusosola mu bantu. Essaala ezingirawo bonna ate Katonda ye Katonda balina omubiri bonna. Nze nyina ekigambo ekyandeeta mu kibuga Sajjabuzi era teri muntu yeewana nti yeeyandeeta. Yaŋŋamba nti bugingo oyingira ekibuga osabe n'abantu bonna abalokole n'abatali balokole. Era tuwali nnyumba etali mu bujulizi nsaba na bonna. Naye ndi mulokole pure si compromisinga. Ekyo kitegerekeke nga mu mutima gwo. N'aŋŋamba bugingo soma n'antwala mu Yeremiya 3:2 olw'26 n'olw'27 awoogera nti ye Katonda w'abalina omubiri bonna. N'abuuza nti waliwo ekiyinza okunnema. Nkusabira mmanyi nti buli alina omubiri buli atali artificial bwe nnaasaba essaala Katonda ajja kuwulira. Gwe ne bw'otaba nakukkiriza nze yantuma agenda kuddamu. Ngambye nti gwe ne bw'otaba nakukkiriza nze yantuma agenda kuddamu kubanga yaŋŋamba kusabira bonna abalina omubiri. So development si nyingi naye tuwali development nga godda mabega.
nsaba okkiriziganye nange omwaka omupya 2021 tusabenga bwe tutasabangako nga tukolanga bwe tutakolangako. Siri musajja wa kunyooma mirimu, siri musajja wa kugayala, siri musajja wa masappe. Bwe tulwangana nabo mu lunch hours mundaba mba siremeddwa kugenda kugula masuuti, naye munoonya masuuti oba munoonya anointing. Nze nakizuula nti neetaaga anointing, seetaaga decorations. Era bwe nsaba Mukama musaba nyongera amafuta n'amaanyi. Bino byonna bye tutuuseeko bassebo ne bannyabo si bye byandeeta mu bulokozi. Nakkiriza bukkiriza n'endookoka, ye n'asalawo kye nnaakola. Oyinza okuba ng'oli eyo ng'oli confused ng'ogamba nkole ntya. Nalokoka mu mwaka gwa 92 Christmas Eve ku Watoto Church, kati naye mu kaseera ako yayitibwanga KPC, Kampala Pentecostal Church. That is my mother church. Newankubadde ng'obuweereza tetubuyita Watoto, naye okulaba Yesu nti ndokozi, it was KPC. Pastor Gary Skinner tetwasobola kutuulako naye yampa Yesu, Yesu n'ampa emirimu. Naawe njagala olwaleero nkuwe Yesu, Yesu akuwa emirimu. Ali ready okulisivinga Yesu, Yesu akwerabiza ennaku y'omu buto. Nyumirwa nnyo bwe mpitako mu kyalo gye nali ng'obaganyizibwa nga nvumibwa nga bonna bannyaniriza. Eyali tali mwana, ekyali ekyana, kati ndi mwana wa buli mukadde ku kyalo. Era na buli eyangobaganyanga kati ampita bulaza we, ampita sisita we, bayita abaana be bazadde ne baga mujja mubuuze kitammwe, temumulaba ku TV. Setaani ayinza okulowooza akuziika, naye waayo obulamu eri Yesu anaakuziikula era anaakuzuukiza mu linnya lya Yesu. Ngambye eki? Setaani ayinza okulowooza akuziika, naye waayo obulamu eri Yesu anaakuziikula ate anaakuzuukiza. Setaani yali yanziika, nakulasira bye kitange na mmange ne baganda bange ne bannyinaze, nakati nabamanya naye sinaba kumanya bonna bali bameka, bali ludda wa, bafaanana batya, manyiiko be manyiiko, balabika ndi mu kukola mirimu. Sigendangayo gye bali wadde tubeera ffenna mu mwoyo, buli kyennyina tukigabana. Wembalabidde abazadde obalina okutandikira okulya ku ekyo kyennyina, kubanga singa tebanzaala sandibaddewo. Nolwekyo sibabanja fiizi, sibabanja ngoye, sibabanja sheruta. Mukama yankolera mirako ne batafa nga sibalabye, nga bakyali balamu nja kubawanga kye nnaabanga nninawo. Naye mu byonna njagala oteegera ekintu kimu kyokka, nti Katonda asinga byonna. Katonda asinga byonna. Bwe namuwa obulamu bwange tebwasigala kyekimu. Njagala okubaako gwe nkulembera obulamu bw'obwa Yesu. Ebigambo bye nayatula byennyini bye njagala oyatule. Naawe agamba nalokoka, bassebo ne bannyabo tulokoka okutuuka lwalidda. Naawe agamba nalokoka, ddamu ebigambo oyongere okusiba nnatti z'obulokozi. Jjukira nti bwe walokoka kati waggula olutalo ku Setaani. Luli yali akozesa ngera takwagala. Setaani baakozesa tabaagala. Abatta buli lunaku kubanga yajja kubakutta na kuzikiriza. Naye ate bw'omuvaako aggulawo olutalo. Si kusuubiza bulamu butali mu ntalo. Nkusuubiza nti ova ku ludda lwa Setaani gy'abadde ngera takwagala, wabula kati odda ku ludda lwa Katonda. Setaani alwane ng'ow'amaanyi ali mu ggwe. Wangi nkusuubiza nti kati odda ku ludda lwa Katonda, odda ku ludda lwa Katonda, ova ku ludda lwa Setaani odda ku ludda lwa Mukama. Setaani akukyawe nnyo, alwane, naye ng'alwana naani nno? Ow'amaanyi ng'ali mu ggwe. DNA eyo ng'ekyuse, nga tokyatya, nga tokyetya, tokyatiitiira,
okwolesebwako okuteeka mu maaso ga Mukama n'okola ky'oteekwa okukola naye n'akola ekikye. Ndabye Katonda njagala mukukwasa naawe weeteeketeeke oyatula obulokozi. Gamba nti ayi Yesu, enjiri njiwulidde era nsazeewo leero nga sikakiddwa era nga siwaliriziddwa. Nsazeewo okulokoka. Ebibi byonna bye nakola simanyi na ngeri gyondeseewo, kubanga ndabye nga abantu abalungi bafa ate nze yeemanyi nti ndi mubi n'ensigala. Naye nkwebaza Mukama kubanga onkuumye. Kati nange ekirabo kyenkuwa neenenya mu maaso go, nsonyiira ddala era njatula n'akamwa kange nti ndokose. Nzikiriza n'omutima gwange okuweebwa obutuukirivu. Njatula n'akamwa kange nti ndokose. Ebibi byonna bye nakola n'ebisikire okuva ku Adamu ne Kaawa wembadde ntuuse n'ebyandibaddewo mu future byonna nkutudde endagaano zaabyo. Nkola endagaano empya eya Mukama waffe Yesu Kristo era omulokozi w'obulamu bwange. Taata, nkwegayiridde kambeere mwana mu nnyumba nga bwe kyawandiikibwa mu Yokaana 1:12 nti bonna abaamusembeza yabawa obuyinza okufuuka abaana ba Katonda be bakkiriza erinnya lye. Olwaleero Mukama, nange nzikiriza erinnya eryo. Sangula amannya gange gave mu bitabo bya Geyeena, ogawandiike mu kitabo kyo eky'obulamu obutaggwaawo. Sangula amannya gange gave mu bwavu obusikire. Sangula amannya gange gave mu ndwadde ensikire. Sangula amannya gange gave mu bakolimire. Sangula amannya gange gave mu banaku. Sangula amannya gange gave mu balogebwa. Sangula amannya gange gave mu balemererwa. Sangula amannya gange gave mu bafanga bato. Wandiika amannya gange Mukama mu kitabo ky'obugagga, mu kitabo ky'omukisa, omukisa ogutaliiko buyinike. Pandiika mu batalogebwa, pandiika mu batakolimirwa, kubanga guwadde omukisa ani amukolimira ate. Pandiika mu batalemererwa, ompandiike mu bawangaala, ompangaze nga jjajjaffe Ibulayimu. Nange Mukama ngabira abantu bangi emirimu mu nsi mbeere wa mugaso. Nve mu nsi nga njikooye nga Ibulayimu, nzije gy'oli kubanga gye nava saagala genda mu Geyeena, njagala kudda gye nava mu ggulu. Mbeere eyo naawe emirembe n'emirembe. Amiina. Ndokose. Weebale Mukama okunsembeza. Ndokose. Amiina. Oli mulokole, weekubire mu ngalo. Oli mulokole. Katonda ejje ly'abamalayika lyateeka kuba nabe era lyateeka kuba mutya, aliteeke ku bulamu bwo. Ayigganye buli ekikuyigganya, alwanyise buli ekikulwanyisa, awakane n'ebikuwakanya, alwane n'ebirwana naawe. Katonda awadde bugingo obuwanguzi always, naawe akuwa obuwanguzi mu linnya lya Yesu. Akuteekereteekere emmeeza ejjudde ebirungi mu maaso g'abalabe bo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mbaagala nnyo, mbaagalira ddala. Mukama abampeera omukisa. Kwata ebintu byo, kwata ensawo yo, kwata money pass yo, kwata wallet yo, kwata vision book yo. Kati nkulu nnyo, tugenda kulemera ku vision book eyo paka nga Mukama akoze ebinene mu linnya lya Yesu. Kwata ekitabo kye ekyokolesebwa, kwata amasimu go, kwata contract yo. Abamu bakuwadde contract, bakuwadde tenda, onoonya capital. Abalala oyina business proposal, oyina gy'oyagala ogitwale. Katonda byonna birabisa omukisa. Nsabira byonna bye mukutte, nsabira amafuta gammwe abakutte eccupa z'amafuta. Katonda akufukeko amafuta ag'obuwanguzi, amafuta amazito agawaguza mu nzigi, amafuta agamwe Mukama agapakiremu amaanyi ge. Nsabira okolesebwa kwammwe kukolebweko mu ngeri y'ebyamagero mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Vision book zammwe nsabira amasimu gammwe okulisivinga amasimu amalungi, ebirooto byammwe mubirabe nga bituukirira.
Katonda akolenga bw'atakolangako mu bulamu bwammwe. Oyo yatujja mu byalo, oyo atujje mu nfuufu, oyo atutadde wano, oyo atuwa okusaba mu kanisa etaliiko bisenge, ensi yonna n'ebeera mu saavisi y'emu. Naawe Katonda akufuule international mu linnya lya Mukama Yesu. Ebibyo byonna mbisabidde, obulamu bwammwe bwonna mbusabidde. Katonda beetolooza obukuumi, buli abadde alina ekirwadde nga kiriko lipooti tugisazaamu, tulangira obulamu okuva ku luviiri paka mu ntobo z'ebigere byammwe. Katonda abawe obulamu obweyagaza. 2021 Mukama alinnyirira Omwasuuli. Ennyiriri ze twaweereddwa ziri mu Isaaya 14 olw'abirimu okutuuka ku lw'abirimu 7, nga Katonda layidde okututaasa nga bwe yalayira okututaasa. Naffe kye twava tulayira okukola ekisaanidde ng'amaze otutaasa, aleme okwejjusa nti be yataasa tebalina bye bakola. Nangiri amafuta gonna agali mu nnyiriri ze tugabana mu Isaaya 14 olw'abirimu okutuuka ku lw'abirimu 7. Mukama agolola omukono gwe okuwa nga twali asobola kuguzaayo. Mukama akuteeseze bulungi nga twali asobola kujjula biteeso bya Katonda. Katonda akumpeera obulamu obweyagaza mu linnya lya Mukama Yesu. Kitange bw'aŋŋamba nti bugingo tolekanga yosaana nga tosabidde bantu favor. Kyenva mbasabira favor, extraordinary favor, the favor that attracts miracles like a magnet, irresistible favor, the favor that none of our enemies, none of our adversaries can be able to contradict or resist. Katonda akuwa ekigambo 2:21 nga buli w'oyogerera bakusembeza bakugulirawo bakuwa kyoyagala mu linnya lya Mukama Yesu. Nsabye omukisa gwa Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu ogutalina buyinike gwegatte n'obulamu bwammwe mwenna. Omukisa oguva mu nsonda zonna, omukisa ogw'omu masekkati, omukisa ogugaggawaza, omukisa gwa Katonda ensi gweraba n'etya gwegatte n'obulamu bwo. Gutwala ogwo in the mighty name of Jesus. Abali ku radio, abali ku TV, abali ku app, abali ku Facebook, abali ku YouTube, Katonda akuwa amaanyi naawe weewuunye. Katonda akukozese naawe weewuunye. Buli ky'onooyogeranga n'ekyoyogedde nga kirungi ng'osaaga, Katonda akituukirizenga mu linnya lya Mukama Yesu. Kitange bw'aŋŋamba nti bugingo bonna b'osaba nabo ndibafuula akalango mu linnya lya Mukama Yesu. Bonna abatandisewo bizinesi n'ezo ezibaddewo, naawe alina talanta, olina talenti yo, Katonda akufuula akalango. Katonda afuula emirimu gy'akalango. Katonda afuula bizinesi yo akalango. Katonda akuza erinnya lyo. Yasuubiza Ibulayimu nti naakuzanga erinnya lyo. N'amugya ku linnya lya Abulaamu n'amufuula Ibulayimu. Yasuubiza muka Ibulayimu Salaayi nti naakuzanga erinnya lyo, n'amugya ku lya Salaayi n'amufuula Saara. Asangiddwa ng'oli mukazikazi bw'otyo, omwaka 2021 Mukama afuule Miseezi mu linnya lya Yesu. Asangiddwa ng'oli muvubuka go balowooza nti oli shabe, Katonda afuule gentleman and mister omwaka 2021 mu linnya lya Mukama Yesu. Buli abadde addirira, Katonda akuyimuse buyimusa. Buli abadde addirira, Katonda addire ekibadde ekikutawaanya akirinnye nga bw'asuubiza. Atugambye nti alirinnyira Omwasuuli ku nsozi ze, alimumenyaamenya, alituggyako omugugu n'ebikoligo bya Mwasuuli. Naawe akikolere mu linnya lya Yesu. Oveeko emigugu n'ebikoligo, ebintu ebikutawaanya bulijjo ebyalemerawo, mbiragira mu mafuta ne mu maanyi ag'Omwoyo Omutukuvu wakati mu kisiibo kino kyendimu, bikute mu linnya lya Mukama Yesu. Bigende wala. Omulokole n'atali mulokole, Katonda akuwa obujulizi obuteegaanika. Mukama akufuula akalango. Mukama akufuula akalango. Kitwale ekyo in the mighty name of Jesus. I call that a service. Amina. Eyo ye session gye tukoze kati, naye nga njagadde tusabe mbategeeza nti tugenda kubeera bwe tuti for 24 hours. Tugenda kubeera bwe tuti okumala essaawa 24. Nja kudda ekiro
kati ngenda kuwa abaweereza abalala bangi mubeere ku Soroti TV, mubeere ku Soroti FM. Twabasuubiza buweereza bwokka so si kirala, okuzibya obudde, okukeesa obudde. Enkya nga lumu lwe tugenda okuŋŋaana ku Canaan Land. Bw'oba olina ekyokwebaza ojja kujja nakyo, oba toyina jangu n'obulamu bwe businga byonna. Twimuse emikono twebaze Mukama. Enkya nga lumu lunaku lwa kutaano tugenda kuŋŋaana ku Canaan Land. It's a public holiday. Omulokole n'awatali mulokole, owa ofiisi n'awa akolera ewalala wonna, emiryango ku Canaan Land ssaawa 2 ku makya, 1-2 gijja kuba miggule. Bino twapangisiza bipangise ku Canaan Land, ebyayo byasigaddeyo. Tugenda bugenzi kusaba gavumenti etukkiriza okusaba emisana mu kyaki yaffe. Nolwekyo olwokutaano luno tulutandike nga tuli maaso ga Mukama. Ava gy'ova kyoba teweerabira ye vision book. Jangu ne vision book y'oku Kanani, wadde tugenda giwaayo ekiro naye tujja giwaayo ku Canaan Land mu saavisi ya enkya ku Friday. Mwenna abana ababaze ojja kumatira nti tubikwasizza Katonda. Oddeyo ne vision book yo, Katonda nga bali omwesigwa. Buli lunaku ojja kulabanga omukisa gwa Katonda. Wajja kuyitanga bwebbanga bye wawandiika mu vision book obiwe tick, obiwe tick, obiwe tick, obiwe tick. A happy new year 2020. God bless you. 2021. God bless you. A happy new year 2021. God bless you. Amen. Neyanziza okumpa omukisa okuweereza. Mukama ba omukisa. Hallelujah. Abali erudde omukube ku kalulu, Mukama yebazibwe. Ebadde phase 1, phase 2 ejja kujja. Njagala tugatte emikono gyaffe abeeyo mutega amaaso ku TV n'amaloboozi mugalinde ku radio twanirize Sister Sise ne worship team batukulembere mu kitundu kino ekiddako. Hallelujah. Hallelujah. Yebazibwa omu Nazareth. Ekitiibwa n'ettendo biddira omuyinza w'ebintu byonna. Tumwebaza tutuusizza ku lunaku olwaleero abooluganda. Tetwakisuubira nti olunaku lulibeera bwe luti nga tuli balamu, naye Mukama weebwa ekitiibwa. Gulumizibwa Katonda gwe atulabirira, tuliisa, atunywesa, atuwadde obulamu. Mukama weebale. Abantu bangi bafudde ne bagenda, naye Mukama otulesewo olw'ekigendererwa. Weebale Kabaka wa bakabaka. Weebale Yesu ali mu ddiro lye, ali mu compound ye, ali ku mulimo gwo. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi n'akalulu, omugambe nti Mukama osaanidde, omugambe Mukama ozanna ozanna, mugambe nti ozanna ozanna ozanna, ozanna mu mawanga gonna. Katonda atuwadde obulamu, ozanna. Hallelujah. Sunday, yes.